Entambula mu kibuga Kampala ekalubye olunaku olwaleero oluvannyuma lw'emmotoka okukendeera ssaako n'abantu abeetaaga okukozesa emmotoka okweyongera obungi. Bukedde TV etuseeyo ku nguudo ez'enjawulo okulaba eby'entambula nga bwe biyimiridde. Ku luguudo oludda ejjinja abasaabaze basazeewo okulinnya birole ssaako n'emmotoka ez'obuyonjo olwa takisi okubeera ku bbeeyi eya waggulu ate nga birole biri kalekaleko. Ku luguudo oludda e Masaka abantu babadde bangi ddala ng'eno nayo basinze kwettanira mmotoka ez'abuyonjo olwa ssente okuba nga zibadde wansiko. Webali abayimiridde abatambula naye lwagamba tebalina ssente webuzibu webalina ssente zebalina ntono tebagenda wala. Masaka tutwalira tusinziira lengi gyojjiddemu kuba tubaawo ne kamisoni oba olina okulinnyira emitwalo ebiri n'ekitundu mitwalo esatu kinoni mbalala mitwalo ena. Mu kibuga wakati akalippagano k'ebidduka keeyongedde naddala emmotoka ezibadde ziyingira ekibuga wabula ng'ezifuluma zizo ntono ddala naye ng'abantu mu kibuga Kampala tebabadde bangi nga mu nnaku ze tukubye amabega. Abatunda ebintu ku nguudo bo bagamba nti tebajja kwevuma Ssekukkulu ya mwaka guno kubanga bakoze ku ssente. Sereti nnyo nga tutya ssente kansi otukwata n'era tubakubyeko ekitonotono. Ate mu bitundu ebyesudde ekibuga Kampala abantu abadde mu keetalo nga beetegekera Ssekukkulu. Abaana balabiddwako nga batemu obukomera okutimba amayumba gaabwe nga muno mubaddemu n'abawala. Baba womerwa ebbidde baalikedde ng'obwedde bafuba okulaba ng'omwenge guggwayo gye gutundibwa. Biki era nabupulaanize nga buweraawerako nja kuba nsobola okubaawo. Naye nga tuli basanyufu era tulina kintu tight buli kimu kyonna era tuli bagumu ebyo ebitisatisa byonna ebiriwo. Ebyo akatukoleki ekwewo twagalube nga kintu kimu tutegeke Christmas enungi mpaka Happy New Year. I'm never fight to have children. No. Hello, what me? Amayumba agamu gasangiddwa nga maggale nga kiteeberezebwa okuba nti bannyinigo bandiba nga bagenze ku lw'ennaku nkulu ate nga maka amala gasangiddwa nga yoyoteddwa okuyinga ennaku enkulu nga gannyirira. Okutimba gwe kubadde omulimo mu maka agasinga obungi. Abantu ab'enjawulo boogedde ku ngeri gye beteekeddemu Ssekukkulu y'omwaka guno. Zaatunyumiranga nnyo nga twesunga engoye empya nga tuziyinda naye bino ebyabiseera bino oba ofunye ogwe batufunye twetegekedde yes naye tugenda kulya tunywe bunywi kale tubeerewo nga bulijjo. Abedda tetwali mange ebiseera ebisinga tumala myezi ebiri tutudde tulinda Christmas. Era twalwetegekera nga okumala ebbanga lya mwaka mulamba otegekera Christmas so si bino ebigweko obugwi. Abantu mwatambulanga ku lunaku olutirwako ennyama nga mugenda na bibbo ennyama olwo tukyagigula mulaatiri so si mu kiro. Ne mugula ennyama paka ate gye mulya ne mutuusa ku lusooka naye ebyakaka tebitakyasoboka. Omuceere kwolwo omuntu w'omukyalo nga gwalya ku muceere n'amatira nga lunaku lukulu naye ebyennaku zino abavubuka babitwalanga babalaba. Edda nga buli muntu ovaawo ne mugende wa munnammwe eyo ne munywayo gwe yabategekera muyiiro ate ng'enkeera mujja genda wa gundi engoma ne zivuga engalabi ab'amazina ne bazina. Tuzerekedde bulungi nga bulijjo bwekiteekwa okubeera. Abatunda ennyama ssaako n'abatunda enkoko nabo babadde ku mugano nga gwanswa. Abantu bajumbidde kubanga ennyama eyange sigisedde siringi kanaana. Kurabukede TV ndi kazala bwana Patrick Mukasa bambala zabwe Ssemakula ne Mariam Nakalule. Now I go.